mwebale emirimu gye mukola wadde mibi mu mbeera gye girimu. Abakulembeze b'ebitundu ku mitendo egya wansi bakiikidde gavumenti ensingo nga webalemesezza kulaakulanya ebitundu. Kansala w'omuluka gw'embuyalu abaga Kawthra atuwulidde nti amaanyi ge bakozesa ng'abakulembeze si ge bateekeddwa okukozesa, wabula kino bakikola mu kunyigirizibwa okuva eri gavumenti. Bw'otunuulira amaanyi ge tukozesa okufuna saaviisi mangi nnyo omukulembeze g'atandisanye okukozesa. Literally omukulembeze yandibadde atunulya institutions ezili mu bukulembeze obwa waggulu. Kawthra agamba nti muntu azza magombola zibatuula bateesa bingi era bwe basubira nga byakuganyula abantu ba bulijjo, wabula balina obitekisa mu nkola ne babituulira. Onaku olwaleero bw'otunulira economic status ey'eggwanga eri very low, nti abantu batutunulira ng'abakulembeze okulaba nti tubayambako mu bintu ebibakulaakulanya mu mbeera ez'ebyensimbi, ate nga naffe gye tulina okujja saaviisi eyo teriiyo. Ate ye Lukyamuzi Ali agamba nti gavumenti yatuuka yakumala kufukaamirira eryoka ekko ekyoyagala. Naye baagala bamale kuyimbisa muzeeyi alisema oyimbe Museveni oyo bye baba baagala ebyo, n'ebyo si byo bituufu. Byebimu ku bye tulowooza bye tukola mu ngeri yaffe esembayo obutono. Nti ojja kukola work plan tonaku olwaleero ngenda kukola bwenti ne bwenti ne bwenti, kanjiye kino ne kino ne kiri, kangeneko mu kitongole ekya Budget Foundation. Kano bagamba nti enkola eno ezingamiza empeereza y'emirimu mu bitundu eby'enjawulo. Empeereza okuba nga ezingamye ebyo biviiriddeko ekonomi okubeera very down, kubanga abantu wansi kye basubira mu bakulembeze, abakulembeze si kye baleeta. Bo bassentebe b'ebyalo bagamba nti omutwalo gumu gwe babasasula omwezi tegubasobozesa na kugula mafuta ga pikipiki. Nga abantu bali eyo balwanagana naye nga n'ebyo balwanja tebabitegeera. Bikozi lwaki njogedde bwentyo? Tugenda gitunuulira, wabula kiri kimu tembeera gye twali tutadde era tugenda kweyongera okugiteekawo fe gye tuli. Kansala Kawthra agamba nti abantu ba bulijjo babalengera babasuubirizaamu okubamalira ebizibu byabwe so nga nabo babeera tebalina ssente. Bano essuubi baliraba mu kyakukyusa mukulembeze wa ggwanga nga basuubira nti lwe banaafuna obuweerero. Abantu bwe batunuuliza public services si gye batunuulidde, abantu bo baagala tuweeyo omutwalo. Kansala muganda wange bamusibye, mbadde mukusabayo emitwalo 10. Enkola ya ssente z'emiruka giyite PDM naye bano bagikonyeeko nga bagamba nti tejja kuvaamu ebibala nga gavumenti bwe yandyagadde. Naku olwaleero baleeta parish development model nga implementation yayo eri very low. Nze nzikiriziganya na village development model. Eri parish development model yo gyerowooza, nze ngamba tufune village development model. Bagamba nti obukulembeze bwandikoledde abantu nti buliawo tebumanyi kyakukola, wabula bwasigaza kwemagaza. Kati baagala gavumenti ekyuse mu ntambuza yayo ey'ebyobufuzi.